Minister Margaret Muhanga mwenye mivumungiri ya bachala jibafa munga bazala elango kusinzira kushirubirwa cha Uganda emyaka egiyise omwendo gwa bachala abafira musanya gwali waggulu nnyo nga newankubadde ng'olwaleero omuwendo guno gukendeddemu naye nga tegunnaba kutuuka ku muwendo gwa gavumenti gweyagala. Uganda yateekako target yayo okumalako okukendeeza abakazi abafa nga bazaala nga mu mwaka gwa 2023. Mu mwaka gwa 1991 twali tufiirwa abakazi 523 ku bakazi 110 abazaala. Kati ne bagenda nga bakka ne batuuka 336 ku bakazi 110 mu mwaka gwa 2016. Mu mwaka guno gwe tulimu 2023, survey ya Uganda Demographic Health Survey yalaga muno twakakati tuli ku 189 ku bakazi 110 abafuna obuzibu nga bazaala. Mu ngeri y'emu minisita yeebazizza bannamawulire olw'okutuusanga obubaka eri bannayuganda naddala ku kabi akali mu kuzaala nga tebanneetuuka era nga kino kikyusizza ebintu bingi naddala mu kitongole ky'obulamu yadde nga wakyaliwo obuzibu bw'amaanyi naddala mu baana abazaala nga tebanneetuuka. Okubeebaza ng'abamawulire ku lwa omulimu gwe mukoze abawandiika by'obulamu ebbanga lye mumaze nga muwandiika kyakyusizza bintu bingi nnyo. Bantu bangi bagenze nga bategeera naye nga tukyalina obuzibu obw'abaana abato abafuna embuto nga tebanneetuuka. Twagala tukolere wamu okulaba mbuno kubanga abo be baleetera ddala n'enamba zaffe okuba waggulu kubanga tebasobola kuzaala ondiagol kati olaba abalala beekweka ne mu malwaliro tebagendayo bafa nga bazaala kubanga bakyali bato nnyo. Ayongeddeko nti Uganda erina ekiruubirirwa ekyokulaba nga baagala we batuukira mu mwaka gwa 2023 ng'omuwendo gw'abaana abalina obulwadde bwa mukenenya ne mu bantu abakulu gukendedde era nga kino kyakuyambako mu kukendeeza abakazi abafa nga bazaala. Targeti yaffe eri kukendeereza ddala tutuukenga ku 90-90 kati bwe tunaatuuka ku ekyo tujja kuba tutuuse ku at least the average in the world kubanga tosobola kukimalirako ddala waliwo complications nyingi ezijja. Vision 2040 eya gavumenti gye yateekako, the sustainable development goals eza United Nations yateekako, by 2030 tuyina targets nyingi to end AIDS in children, okumalako obulwadde bwa mukenenya mu baana abato ne mu bantu baffe. Kati ebyo bwendamo tunaaba tubifunye kakati tufuna abaana abaana 12 abafa out of 1000 live births, abaana abazaalibwa 10. Twagala tukendeeza enamba ewakirwa wabeewo obuzibu mu baana 12 bokka. Wano w'asinzidde n'asaba abakyala okuba abeegendereza eri abasawo b'ekinnansi abeefuula abakugu mu by'okuzaalisa nga te tebalina bbaluwa ekakasa bukugu bwabwe era n'abasaba okuzaaliranga mu malwaliro n'okufuba okulaba nga batuukirira abasawo naddala mu kiseera nga muzito. Abakyala balina okwegendereza bano abantu aba traditional birth attendants abazaalisa ab'ekinnansi kubanga ebintu tebategeera bulungi. Omuntu w'omukyala aba agambulinga kugambulinga byalowooza mu mutwe gwe talina kyamanyi ku human anatomy, ebyo byonna baba tebabisomanga. Omuntu kati bw'oba otegeera bulungi oyo toyina okugendayo ewa traditional birth attendant, olina okugenda mu ddwaliro erikuli okumpi. Omuntu alina obukugu y'aba akubuulira kiki ekyokukola. Minisitule asabye bannamawulire okwongera okubunya enjiri eno eri bannayuganda bonna okusobola okukendeeza ku bakyala abafiira mu ssanya naddala nga tebanneetuuka. Bale enjiri eno ku maradios gonna, ku social media, tuweereza abantu baffe obubaka buno balyoke bakyuseemu empisa n'okugenda mu ba private and public sector abantu ba bulijjo bonna okulaba nti Ministry of Health amaanyi gaayo gonna gateese mu bino okukyusa embeera z'abantu. Naawe yambako mukwano gwo, yambako mukazi yenna gw'olaba ng'alina ekizibu, kibeere kyaffe ffenna ng'Abannayuganda kuyambagana we tulina obuzibu buno. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.